lifestyle mwebali nyo kwangu tugoberera mwebali nyo kubanga mubaya kadde kamwe ni msubscribe ngale msharing mali mbuza kubanga mugamba mutya watugoberera zema hadi mtebihire mu platform zizo nda okay kuweza kufulira sep zisa binasi kakati njaka tugende ko side zene toro abatoro batabukide riham riham igende ko atechipande e designing abulungi nyo bakwa de chipa ya plastic ya soda bajituza ku rubiri we bati kwa palisi ya eyo oletol karuziki ke batu zizeki ekyo then wansi ibateka yo ebyo bulambuzo boba gamba bali ba design ze chupa kulagati we ham ewagira nyebyo ebyo bulambuzo for petrol kati then ne chipande che bateka echiwero coming abantu ku lugati road nga kuliko netu batangira nenge kigambo ekyo kitegeza tu stop tubagana obuyingire effort abantu ne batabuka n'omugambo kuli ngo mukama wana asiba lwanyisa bufeera na plastic okute plastic omuntu za kulubirirwa fe ekyo okubiri tewali kintu kiyinza kukirina kubeera above our what our palace kwa demandi byo bitimbule mu kibuga kyaffe obasi ekyo nesodo yinza okutambuza wano okitegedde ne basalo bango abaki abali hamu ne betuona nga obudde bukyali ekisooka kya byonna ani yakoze ensobi kikulu kya byonna wogenda okuzimba ewantu nioba tuli kampuni obaki osooka nomanya ebibeera zeitundu zifaanana zitya otyo oba okitegeera omanya kiki wogenda okukola naye bawange wati yayisaaki ojembeeri waffe kasenge gye ekituulu kyali kyamasabo entamamu kati ngugwa ku ssabo gashaliyo development gasanye zawo so tuje wino bango chimanyi wuya kwa bintu bya culture da chi so na yetu chiyo mbodi chenju yuki na sport se mu America mchuga che Pennsylvania by nature zimbe nenga kuli ko Pennsylvania e founder we chivuga ngai wa group che zimbe kati bazimba ibizimbe ne musinga obo wangu America magama ati yanyiga ngati muza sport se libamwe che chivuga tezi damu kuwangula paka ngazi azemo kulembea mbuwangu. Nyebuga badawuli bazimbe kizimbe kirala. Kisingo buwangu. Finish up ya nada waguru. Mwe kizimbe. Watch the guy. Bwo neba kiza mwe echo ti founder wafe. Anabira ku. Eva alebera ruda wa ku top. So echo kuwangu saka tuna yabira ageze. Yale cha jjao ngawo. Bwo yabana ngatati ya kulembedde. Bayite bawangula. So ibintu bya kali cha history ino bikwa tempola. Ono chusa mini gate makeso ba. Balumaz bayi batabusi. Musiji ya chusa. Ngabaga itunulete. Abagetia bya byafayo. Tebagale kulakula nyizibwe ngawe yali bajagala. Baga moje. Yewali wasota lwa amanyi. Ndiye soli makene nawe bino baga banedda. Getia fika de jetu agala. So tweza agenda kungumaza sasa je kabaka azili yero baga wano wasi. No sake bintu. Watch tege. Naba mbarara kunte. Aha. Iya tebya agenda designing ama honi yago muganda wange bamugamba. Tukwebaza mahono lesa agebe. Neso kozewe nteba deo. Nebiyembe deo vikadu. Nefofike basa kechipande. Nebi no biyagaro vikolechi. Nefofike basa kechipande vachi jiao. Vachi mungu bisa. Because chitaka chivuga chao. So leo nafitetweza kwa ata masengere. Yembe nge. Jiwa nge mpia. Wagunoje sako blandi yonga masengere wansi. So na wu nafuga architecture yako zechi ntuecho. Wachitege ya. Okay. I mean plan of why na advertising. Advertisement ye. Ya temu echo. Tiyatasa kwebuza chenkola chenwe chivola okay tachimekinga sense sebo ngechupa ya soda bamaz iwa go kurubiri yes sebo ngakwetunde yes wade wo bunafukizo baka ni bamada agenda ku bitundu no zimbe nyumba tumaji bachiba kwetunde ndo za za turabuza kumsamba gwao so wade wo bunafukizo baka sense abantu be 40 ne chipande cha batabula nti lwachi temwe buza kubaga ku Buganda ko kube nnono ne babuli chigambe chitufu. Yes, echo chikuru nyo. Olaba obwezi mba mchibuga. Otyo. Coordinating ane tauni kansu. Ne tauni kansu. Ne fuwa plan. Yachi. Ye chibuga. Ye chibuga. Mti, okubuguta kula nsobi kujia kumenya zizimbe cho. Obati sakati, obati chonda cho zimba. Okay. Okuwa plan, na waga mawa inakula hoti ni wote, ukudurwe space wet nature hivi ingeli. Cheza nti oba webuuziza ne bakulambika nti ne oba odiringana institution ezimu ne oba busiraamu wena kyaka bakolera obabuuza nti bana ekino kyenkola ngenda kikola ntya na ntya
bagamba akino tikirizwa kino kikole bwo kino kikole bwo kino obo dinga nako katuli chiwa blokole kakati ne obwa kabaka oba ne nonezo oba ine byabwe bakola ki nilokobera siroza anti waliyo wali hamu yene yagadde okuvvola teba yakati teba chaga era bagaite bati bachaga era yesongo lwaki bavude mangokola ki okwetonda anti so bizikolebwa naye sebisinga nawo soka nushino gani mtu foru bibi bangendo kukozesa luina bulombolombo ki kubanga ukimanya eri chogendo kwesa chachi chabwango chabwangwa chinga ugendo kwesa ulubiri lwaki lwa kabako lwa Buganda ekyamazimu bote ko kwebuza ati naye kwechikola Abaganda banakola ki kubanga luone ebimu ebikaya lya bobe nyini simanye mpologome tunule bwete mpologome kole ki tetuna mukabaka ochi tegeze ndikati ulaba bobe nyini basolo ku okwewakanya obo okulaba ekikyamye nga kiterezebwe kati ategwa avudde bwero kole ki okyamye gujja kuba ofuna obuzibu naye kyenayagaddemu kiri kimu nti beetonze ate mu budde obuki obudde obutuufu nti omuntu yenna amanya nti nkoze ensobi ne yeetonda ate asonyiibwa kyensinga okumanya oba nti addirwamu sori hamu aba beetonze nalabye obusungu ku social media nga nkoze story eyo how can this situation affect a company like Rehab sebo kintu kikagaragara ne ideologies tusagirangawo muli omuntu wagamba nti nze mu dini yaffe mu buwangwa bwaffe kunaaga statement seto bbiri wetonda bamuviire otyo mu buwangwa bwaffe omwana omuwala atava wano nga atoegeze kino bwoba toyina nti abasajja mwala mwesonyiwe mu buwangwa bwabwe bwoba toyina nte tojja omuwala wawe Ekitegeeza ekigambeta ideology oyo baya funa nkyamu ebera yeyo kwa tuli muzi tuku yamanyi dini ya muno banfo bantu yo mujakiza bamanyi enji ye ntufu ya ideology mtu jaina kezebere nono muri muzi za da finger mutufunga nyo zinyigiriza abantu ekitegeeza ba kolonde bava ko kwetu na soda yataje kudamu kunyweko ibi iwano ujoboze ko kavushenga no actually ko yakwa story ku mutanda ko mama wasema ko kia tali mutu chichero wakolega vision nevoke demokara bena kuzona chikati nga cross inti gosoro cross anti nyiziza betoro kanziruke yo sija kola che kutimba kutwala kutwala yo soda wange bamuzize amazima ge nyini Buganda ja bega tako abasoga abagisuba ja bega tako abasoga abega tebo toina chogena kufunawo kati soti gwomu olaba nga mutufu simu matinga ate songa yetegereke zia ndize ni manyeso bijo okoze njokoze unanyizo obusira mutufu ne banyiganga kitufu dala chokoze chibiti chama nabakatuli chibaja vaba nabakatuli chibaja vaba gambe lwacho vole dini yache yabanno yabanno kubanga bayine chibagatta bonna bantu ate bonna katonde yabato so echo ema chibita idiero jito chisagira nga okay chova mu Uganda byofuze kubanga byafinga abantu balwawo kubanga betendo bogera bogera tukena ideology entufu yakireza buli omali kunonya sio olewa inale mulo nabyo jaye inale nga tamanya chidako ochitege tamanya 10.7 yoko kumuna republican aba banyi pabwe bagiya tandika nebe jikwata president sabaji sebu na bachi weli nyone wafe mu Uganda unyuka abantu onti Yesu fulani ko chamani wali na inakobe boko nga takitabika kasa ninga yali ko chamani wali inale mu Uganda ochitege go jobu ujuba buza befula bakabindi bawogera inale teba bimanyi baba nyo muntu ogu Museveni yewe likaguta soka tichiweta ideology tukayachikuze tusaga kwa ideology olulimi ekigambo ekyatabudde abantu kyabadde kigambo kya lutoto kino ku bantu abasoma olulimi linguistics n'ebirala local languages zaffe kuba singa baali bawandika kigambo kya buluzungu singa bakimaze dde kyalere nansobi naye ekigambo ekiriloko kyabalimu okola ki yes kyekiraza obunafu mu nnimi zaffe kyekiri kyenagambeko mu kusooka nti oba odiringana ekintu ng'ekyo kati ema olimu toli muganda atomatira atende mali si muganda naye kati ubu wandika oluganda mu luganda njogera kati kugerera lugero lumu ngeyo zaliya togera oluganda netta akula gabula zite luganda kumanyira ndugere tagera tebula bikolo togera kakati chengeza ko kulambi inti wo bakati ina katabo ko wandika katugeze muri oba statement jo wandika muri mu luganda ugenda ji airinga ugenda jiteke wantu ugenda ji postinga ekitufu kyali badde nti jangwe buze kusalina si omuganda omubuze ate naye singa abantu nomwebuza ko ngai kamala byonna wabula osoka nomwebuza ko nulaba ye kyakola ki kyategeera then nomwebuza ani asinga kusalina si for luganda ndo nyalozi yasijali okitegedde nagamba ati
wanoteka wao akaumuza wanoteka wakasaze wanokola bo na chinyendo na kunyonya nti akati zinyi kutazima bili wange olimi rugaga zino mfunzi olimi rugaga wange kujja kuandika kigambo amazi amazi ogafunza oteke wa zedi yaji oba bili gabera baona bichuke byo nabyo nabyo ndo bego koze so wevu mze kubakugu oba kubavunanyizwa kuki kubusongwe kwanga bitabo je bile biyigize ni miezo na bichi ne ngo bosa zawe tikale kanchi je mushita mara cheka kasa njake na bagaye wandike kigambo omusoro kwa kolo wa sadi nyanya ya zaidi ndo wewe gende pati wangi gwera yakwe chitegeze walu abantu ba najja na yogere kigambo kugaye mulimi olwalabu olokuwa ulide ndi salamu alaikum Yena jina ga salama aleikum. Ngo shege byuka na nyu. Unoga namba laba ja kubade cha gulabanga yo gidde bulachi. Ebifanagana. Ye salamu aleikum. Byuka nende salama aleikum. Kitufu salama aleikum ne salama aleikum byuka nanga we cha kigambo omusolo. Byuka nilo chwa nanga limwe gendeleza nya. Chiga cha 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 sense ngo twalika mu Uganda. Wanga. Kwa hizo kuchiwa andika ndiba bawala matumbele mulonzi.